okwasa omwana wange. That's how it is, yes. No, omwana wange abakuyita senga. Babera ba cousins nanti. Kati gwo gwozadde. Bewasa. Nga ffe tuli balugana ze naawe. Amuwasa. Nze naawe gwo. No, nze naawe tuba ba muziro gumu. Ate nze, nze omukazi nanti nazaala eri ebbali. Gwe nazaala si wa muziro gwo. Ate gwa muzadde oli wa muziro gwange. It is okay. Your culture yaffe. That's how it is. Welindako. Mukika kyammwe mwewasa. When I was growing up, kojja wange nali nakamaliza P7 yali agenda kumpa mutabanyi wa mpasero akuba twakula tuyomba nnyo kale samusiima. Singa kati otokosa mufa. Singa tokosa ne mutabanyi wa kojja wange. Ate kiri very okay. Lwakubeera paka right now byakendeeramu. Kitegeeza nti bino batera bwakedde ku macha n'akikola teri amusekerera teri abogerera ewaffe kati kaŋŋambe okedde ku macha ogenzo kyadde wakojjaawo tekigana kwebaka mu kisenge mu buliri bwe bumu ne mutabani bwe neera asobola ogana nga we nagaana no ngamba bugambi tekibazira era naye wakitegeera just abanenya kwerira mu nyumba ye era wookerera ku machanga mutabanyi yakwidde wafunye olubuto agambirawo sister we mama wange namugamba abaana ano kye bakoze bannange oba tubaleke buleke beewase oba azaalwa kayomba mbuno banaye mukoze ekive mu kika kati gwoli mukireetera mu ngeri yeewamwe nti mwe abaganda kibi kati gwe kitwale nti oli munyarwanda obyabiramu eyo perspective nti oli munyarwanda nena bantu bangi nnyo ababikola abayindi kulirayo oba abaswayiri oba abakyabalala eyo abantu abalala babikola. Kati awe yakugambira nti yali ayagala mwewase mwegezaako. Fembi twali tetwesiima. Nze naye. Twali twezalawa twakula mulaba akulu kuteminyira. Kale nga bali mwekana emyaka. Twazalibwa mwezi gwe gumu nno. July. Wala waliwo mimbe yamanyi edda. Yakulya. Jacob ate yandi yangamba. Nali muyita ku radio nga nkyali eri ku metro. Nemugao jojjeko bana show ya febe kinangamba kulo olaba. Ojompe konko exclusive senterere bana inafa. Paka yate nangali serious. Nakatakuwanga. Yangamba mbwe chokola okimanyi. Nakati. Muyimbi w'amaanyi. Emunga mwiza nozirika. Ani. Nga musaba bino byo okubira abayimbi essimu nomugamba mpayo kantu jangu radio tukole nga sokonzi gem ndyoke nkuwe gotalabangako walala ngataka ogera nko walala ngagegalwa nomuwa ate namuwaawo samuwa nesigala nga mweganze nga manyasa nenziramu nangamba kulo wekyokola okimanyi muyimbi munene kikigwe nnyo nno abeera makindi ewa kati gwe kyakujja ku metro era tuba twagala majja dias kati okolerawo mu kantu okay tuli ku The Truth Media go subscribe follow ndine Chloe oli munyarwanda ndi munyarwanda bombi abazadde n'abasajja n'abakazi okina mubuzi nedda nkubuuziza ndi munyarwanda nkolidde Uganda nkolidde Busoga gye nsomedde ey'Ebujiri. Osomedde Busoga? Emputu yiko wapi? Emputu nzira. Omanyi n'Olusoga? Ate nga lwakibbe. Ona passport ne ndagamuntu. Ninga oyina yawano ne Rwanda. Nedda passport nagezaako gifuna ne bantawaanya. Ne bantawaanya ne baŋŋaana nengezaako ne mbanyonnyola tata wange biki wololo naye tuli bana Uganda ne baŋŋamba genda oyite taatawo passport ensooka ngikiiringa ne passport ne ndagamuntu wagifuna ndagamuntu njina okay kale bugiri mwagendayo mutya twagenda nzaalibwa in Uganda eyo mu kitundu bakiyita Muyenje bwe tobimanyi kiri eyo mu kibuga bikyeyo sibogeri abalogo naye ffe tetutuukayo zo naye bwawa balogole bawulireko ekibuga mbawulira mbo balimisa abantu nga beebase nokira ng'olina akafuufu nabiwulira so naye ffe twakulira Bugiri twagendayo nga ni 8 years navaayo ndi 20 something then kati wavaayo mwaka ki
oyagala kola ki? Tewali. Togattagatta bintu. Kati wava Rwanda n'ogenda direct Bugiri? Ffe tetugendangako Rwanda. I was born and raised in Uganda. Ne kati bujjajjaabo togendangayo ko balaba? Neera abasinga abaafiireeyo mu Rwanda, bagamba bati abaawonawo. Abaawonawo bali Uganda bonna. Ne bajjanga Uganda. Abakojja baffe bonna bali eyo mu Busoga. Busoga waliyo ffeffekka nno. Kati abalala bonna bali eyo muzi Nakasongola. Mwasaasaana. Kati Kampala obeera wano? Kampala mbeera ne muganda wange bamuyita Eric, my big brother. Kati babiri mwe muli e Kampala mwekka? N'abalala. My nieces, Renina, China, n'abasigadde. Kati babaziika muno mu Uganda? Eyo yennyini Muyenje. Gye babaziika? Gye muwapangisa ettaka gye mwagula? We tulina buli kimu, ente zaffe, ettaka, we batuziika. We babaziika. Kati emizimu gye wamwe muddayo ddi mugirabako? Ffe tetulina mizimu. Ebyo ebintu musimanya kulima ku kijja. Oba kijja bijja, tetubiyina. Kati muli mu nsiko oba bafa bali mu nsiko? Neffe tubeera eyo mu bulamu bwaffe. Ffe tulinganga bazungu. Alenda kuwasamya nno. Olwokuba oli mweru nolowooza oli mweru. Kale embeera zaffe engeri ffe gye twetwala. Kati kankubuuze temulima ku bijja? Tabiriiyo. Kati bali mu nsiko? Bamanyi obe emisota gya bazimbako. Kati bwe mutuuka oziika nga lwafudde? Ngera tugenda ewalala nga tuziika awo ebbali. Nimwe mwewasa mmwe? Twewasa. Batya? Nzikiriza bye sitamanyi twewasa batya. Mwewasa mu famire zammwe? Twewasangana n'abaana bakojja baffe. Nanti era ba famire yammwe? As long as anti kati ekyamwe kiri bwe kiti. As long as mama osi ya muzaala, tata osi ya muzaala. Yes. Naye nga ate n'ekikasi kye kimu. Then omwana wa mama wo omuto. Nga muganda wa mama wo. Oyo wakuzira. Kati ate wakojjaawo takuzira. Nange sibitegeere lwaki. Muganda wa mama wo omulenzi omwana gwazaala takuzira. Naye ate omwana wa mama wange omuto anzira. Buliriza. Brother wa mama wo. We are siblings, yeah? Nga ndi sister wo. Omwana wo asobola kuwasa omwana wange. That's how it is, yes. No, omwana wange abakuyita senga. Babeera ba cousins nanti. Kati gwowo gwozadde. Bewasa. Nga ffe tuli balugana ze naawe. Amuwasa. Nze naawe gwomu. No, nze naawe tuba ba muziro gumu. Ate nze, nze omukazi nanti nazaala eri ebbali. Gwe nazaala si wa muziro go. Naate gwa muzadde oli wa muziro gwange. It is okay. Your culture yaffe. That's how it is. Werindako. Mu kika kyammwe mwewasa. When I was growing up, kojja wange nali nakamaliza P7 yali agenda kumpa mutabanyi wa mpasero akuba twakula tuyomba nnyo kale saamusiima. Singa kati otokosa mufa. Singa tokosa ne mutabanyi wa kojja wange. Ate kiri very okay. Lwakubeera paka right now byakendeeramu. Kitegeeza nti bino batera bwakedde ku macha n'akikola teri amusekerera teri aboogerera ewaffe. Kati kaŋŋambe okedde ku macha ogenza okyadde ewakojjaawo tekigana kwebaka mu kisenge mu buliri bwe bumu ne mutabani bwe. Neera asobola ogana nga we nagaana. No ngamba bugambi tekibazira era naye wakitegeera just abanenya kwerira mu nnyumba ye. Era wookerera ku machanga mutabanyi yakulidde wafunye olubuto agambirawo sister we mama wange namugamba abaana ano kye bakoze bannange oba tubaleke buleke beewase oba azaalwa tayomba mbuno banaye mukoze ekive mu kika. Kati gw'oli mukireetera mu ngeri yeewamwe nti mwe Abaganda kibi kati gwe kitwale nti oli Munyarwanda obyabiramu eyo perspective nti oli Munyarwanda. Yeah. Nena abantu bangi nnyo ababikola abayindi kulirayo oba abaswayiri oba abakyabalala eyo. Abantu abalala babikola. Kati awe yakugambira nti yali ayagala mwewase mwegezaako? Fembi twali tetwesiima. Nze naye. Twali twezalawa twakula mulaba akulu kuteminyira. Kale nga bali mwekana emyaka. Twazalibwa mwezi gwe gumu nno. July. Naye singa waacha ku machanga mwali nga mwagadde. No ngamba nti
nga temubeera mu premises ezimu. Nandi kikoze cause naye ntandise n'okukifiiringamu awamu nga nokojja wangu nawe mama wange nte naye nali kale njagala okusoma kyekikulu ate bo tebakuliza nnyo okusoma Abanyarwanda abanaye tebasoma nnyo sinsi babeera n'ente omwana wa mutemera ku butemezi wali ttaka ebbali n'amuwa ente naye n'alunda n'awasa. Kati gwe tekigaana muwala okubanga abadde mu form 6 nga waliwo amwesimbyemu nga ayina ente namugamba muwala amusasula ente 3 ante 2 ave mu ssomero ajja afumbe. Tosobola kufumba nga bw'osoma n'omaliza ne muzaala. Tebakikola projekiti y'Abanyarwanda bufumbo. Kati we baali bakibagambidde gwe okusoma kwe gwali kukoma. Nali mayiza P7 nga ino genda mu senior 1 biki. Bali bagala mu wasenga mu P7. Walogera ko mu P7. Je na ngendo okoma. Feno no mwana P7 okwegatta kibi tonnatuuka. By the way, I don't know. Simanyi oba ngenda kubamba exposing nze nnyo okwogera nti bawasa bafumbiza abana nga bato babera 16 15 omwana nagenda nafumbira jukira ate fed Abanyarwanda tukula speed tubeera muwaguka mama. Kati abana balabanga abantu abakunga muto. Kati homozizo by that time za resistance okujja. Olera sokena mperiod. Nete nso suna amabeere. Gamba kyekyagaga egiso tuuka ku ekyo bakukwatira mangu. Amalebe gagesina manene nnyo. Eri abakusingako nga abali. Kati abagakola sajja we bakola. Kati kitegeeza gwe batani kukukwatirira ngo P7. By the way atenze nze segattako obambo bintu by'abalenzi mbo mama wange ankubidde abalenzi nga nkyali muto for real. Kati bwe bafumbisanga muli bato bazadde batandika batyo kukubira abalenzi. Ate kati olaba okiraba ekyo kyennyini kyoyogera ffe waffe batukuza nga tuli bwe tuti waka church somero waka church ffe ewaffe n'abazadde baffe abasajja bamanyi okulondoola ng'omugaye mbugenda wa chali wange kangeza omugaye nti ndi mugenda wani wa mukwano gwange yenna akujirako emabega oba baganda babeera strict nnyo no by the way kikate wabeera wakwegomba ogenda okufumbirwa ng'oli vagini nga waliwo akwegomba ayogezeganya n'abazadde bo siggwe kati gwe tofumbirwanga kati bazadde balowooza okyali vagini balowooza ndi bannange gwe bali bafumbisa ku P7 oyo nti obwongo olwedde bali butandisa okulowooza kiki ogenda okukoleeza naye sibiri nako bizibu nnyo byakunnyonnyola naye nze ebintu byabali byambi byannema nabitandika le babakuza bali strict gy'olaga wabula bwe baba awajje n'akwegomba bo bakiri yes kasi anti aba abatuukiridde ate Abanyarwanda baagala nnyo okufumbiza abaana be gye bamanyi kati gwe oyinza okujjanga gwe taatawo omukwano gwa tata wange maama omukwano gwa mama wange namuga naye muwala we yakifumbira mutabanyi wange nga ndaba ffe tuli ba family mwana nga ajja kwata owuwo bulungi wange n'agamba te mutabanyi we yeesa bulungi genda. Then this other thing njagala otangazaako ku bantu abawasizza Abanyarwanda bambi mu bagende mpola ebintu by'okubakozesa emirimu Abanyarwanda tebakola mirimu si mu bubi naye ffe batukuza kintu kimu woba omanyi bulungi culture yaffe tubeeraawo kwera lujja kutegeka byanzi kubisiimula all the time muwala kunaaba kutuula wali kuluka buntu bwaffe obubika ku byanzi simanyi bwe bafaanana ng'ebibbu ewammwe eno nga butono bwo babwasaako ebyo batutraininga kukaluka era yekyo y'ensonga enkulu nti omwana omwana waba talukaluka yeah I know because I grew up from there kati woba tomanyi kaluka nga batunoye bagamba ekyo kyekiringa mu okubanga okuzza omwana nga tamanyi okuwaata okusanika oluwombo something like that waba tamanyi kuluka ogambye bakita batya obwo obuntu obubika ku byanzi babuyita batya nze simanyi nimihayiha kati obimanyi eri mu luwombo babuyita batya imihayiha kakiringa ffumu ne bagana omwana tasobola nakusiba mmere bagamba omwana ono amatoka wataga baga bubaazi nga bagamba yakuza bubi omwana we kitegeeza buli gundi ebeerako n'ogundi kati ffe waffe tewaliyo mu training nga mwana w'okufumba biki ewaffe tebalya nnyo tunywa mata porridge alimu bongo oyo tumanyi omutegeka n'okweyoleza omuzigo gwaffe omuwala atula eri just kusunda muzigo byebyo ebyamakulu ewaffe tewaba ebyo mufumbira omusajja era ne bbaawo wakomawo ekiro nga tewafumbi tanyiiga kasita amata gabeeramu mu kyanzi ng'anywa amata
abantu bete bali alya chovola abana bete bamanyi fumba kati bambi we bewagula ne bajjeno ne bafumbirwa abantu abalala ne bagamba na wasize kikaza kinyawanda tekimanyi fumba soko otegeere kawucha yewabwe yimiridde bati bafumba kyenkanachi bami nafuna omukisa nti ewaffe manyi kawucha yaffe ate nakulira mu Busoga nenkulirayo since I was 8 years mbimanyi babatwalanga every holiday embuza tezakuluma nedda honestly tugere twange tunodaya soba otuula kinene muko kigere kyange bati gwe yambala size meka 40 okalaba 45 nawe size 40 walaida zakuba kino kisando kikigwe 45 olubalaza lwe kigere walujja andi ndi muwanvu gwe twalaba ndi muwanvu ndi munene wenna yes I know wenna bye biki I don't know nze ngambi no ngamba yes ya nze natolaba ndi muwanvu kali gwe njagala onyinyonyola ngenda kubuza ekintu kimu ku kimu adi ne byenyi yakola kubuza I want to understand ebintu byemba ne mbawulirako I want you to explain already ebimu ngambyeko I saw attention mbade simanyi nti mbade mpulya nti mwewasa nenga simanyi mwewasa mutya mwe baba teka mutya mwe abawala okuva obuto mu Rwanda ife okuva kunyambala tewali mwana gwe bako abana b'Abanyarwanda pozika abamaze okukyuka olwa mulembe and all that but I'm speaking about the culture abatavudde ku mulamwa wano wenyambadde bwenti teri wosobola kukyala maka ga Munyarwanda mbovudde wamwe nengendako ewaneibange bere waneno walabika bwe wati teshikirize bakuza abana nga balinga basiraamu agenda fuluma nga yebikiridde akagoyi aba yambadde omusikati oba omuteteyi gwe nga muwanvu ekimpi kiba kikomanga wanene ne oleko gugo ogenda kunyinyonnyola so kati ewaffe tewaliyo mbomwala bakutendeka jasi ngo inakubeera muwala wampisa yaniza bulungi abantu ewaka era by the Omunyarwanda oba wakatuuka we batewaka kyakunywa ndatana kubuza mwana amala kubuza ko mani shimwe nakwanyiza n'otuula kati kitegeeza kyo boyogedde kama yebazibwe koze fe Abanyarwanda basinga balokole kama yebazibwe olwa bakubuziza kati nodda motya mani shimwe mukama yebazibwe mani shimwe ng'otuula obadde muntu mukulu ng'oli mukwano gwa taata ng'agamba taata wange abadde taliiwo biki ng'akuwa amata mu kyanzi ng'otuula onywa nga maybe osibulo gamba nja kudda nga taata we waali full stop bw'aba mugenyi nga wakutuula paka for some time omugenyi atuula ne munyumya bulungi nnyo then later after a little time nga bazaddewo bayingidde gwe ne weeryawo toba kyolina kukolawo ng'ate oli muwala mukulu oba n'ebbeere ng'olina oli mugumu oyina kugenda mu kisenge novaawo ne bwe banyumya emboozi ng'oziwe naye tobeerayo mu presence yaabwe awo oba ne mugenda mu rumu yammwe that's how we try bakukiza kubeerawo omuwala yenna ayaniza bulungi nnyo abagenyi ne batuula mu nnyumba olumala omutuuza waatudde n'ofuluma nogenda n'otuula paka ng'oba maybe waliwo ekikwetagisiza ne bakuyita ne bagamba ye gift sokojje then awo noddayo mu nnyumba n'ogamba wanje ne bakunnyonnyola bayinza n'okuba nno ng'omugenyaza abadde azze kuwa just like that babeesitula ne bajja ne boogera n'abazadde baffe olumala naddayo nga bamaze okukola enteekati gwe tebakugamba ko nakugamba tebalina kye bagamba bakkiriziganya taata we n'asala ente n'akugamba nno mutabani wa gundi agenda kuwasa nga luli yajja ne bagamba muzadde ono atakubuulira n'atakubuulira nefe at least ne wano byalingawe nemba at least bakugamba bagamba gundi ne wamulabe yakyadde alabika naakulinamu awo maama we yajja n'akugambako eby'omukama ate nga naye akubiddeko singa bategeera nti agambye taata we ayinza okumubuuza lwaki omwana omugamba ebyo ayinza n'omuyombesa bimukwatira bikwatako ogugwe bagenda owasa tebiriiyo ate oba waliyo ne bebatwala obutwazi nga tebeeyagalidde namusanga ava ku luzi ne bamusitula bakubeba push Chloe for real bakyaliyo no bebasitula ebyo ebyekigwagwa nakusakako ng'ova ku luzi oba ku bino betwana bebyatinatine ku nsiko kikigwe byaddala oli n'akugoba n'akusuula ekigo ne bakuwamba nga totegedde tobalaba na mu feesi kati ne bakuyingiza eyo awantu gy'otategeera kangazi bayinza okujja mu kitundu nga naalya ne bakutwala e Masaka kati e Masaka n'otandikira abaana beeyo bakulira mu kyalo bakulize tebali exposed talina ne wasobola tandikira n'alabakubo n'agattagatta nti katono nzira wano honestly newesanga nga buli kimu bazadde be bakutegeerera ani g'ofumbiddwa ani akututte
kati kyebayita gufaata irembo kyekitegeeza gufaata irembo kyekyo nti oli bw'abazze naye ate gufaata irembo abanga omuntu akuwaddeko ekitundu ku what you're supposed to pay. Yes. Kidemu kati nze naawe wabula example zempa ziri ku nnyo nze naawe banalowooza nkwagala tonjagala kuba kati nze ebintu ebyo bikola sibisobola ojja bisobola lumu ojja zigwamu embi z'abanyarwanda kulaba bw'ojja no approachinga taata wange n'omugamba njagala muwala wo gift n'akugamba ojja ku muwala wange oyo mwana muto ate baagala nnyo abaana abato era omwana omuto abeera expensive okusinga no gwosiza nga 2.5 so ne taata ku mwana omuto yeeramula ennyo era naye ayagala nnyo omwana we bamusige nga muto kati bw'okula nga bano bonna babatutte nga bato taata akutunuulira atya era aba batutte bonna nga bato gwe n'osigala baba akutuna ate nga 3-4 kati ye abakutunuulira ati wamusala era wamusala honestly abakutuna n'agamba bannange kala bano bagamba omwana wange tannakula ate bwamutwala nga akuze bw'abeera expensive batandise okususa 16 genda mu maaso kwabiri awo tukoma okubanga wa muwendo bwasukamu 25 batandika mu 5 wakwatiddwa ekisa 8 naye bali babeera na 2+ bado chanyola gugundi gufaata irembo gufaata irembo is when gufaata irembo bachita gufaata irembo okay ati kati gosomanga gwe omuganda now me this is my language I speak in my accent so ajana mugamba no gambo batata wangu in fact gwe omusajja agenda okumpasa you're not even supposed to meet my dad it's your dad to meet with my dad the groom's family officially approaches the bride's family. Okay, gena maso. Yeah, I don't lie. So, tata ona jana approaching tata wange. Nawe, ewe baba teseganya nawe omusajja tobayo gwagenda wasa muwala wawe. Kati wetu bate tweyagala. Bye bali bakoze. Ebyo bagale kunkola nze. Ne mbagamba munzize ye waffe. Kuba era awo P7 nali wakojja wange. Ne mbagamba munzize ye waffe nino soma. Bali bakose gufatirembo bali bagenda fatirembo kati awo wako oyinza okubagamba tetuyinamu bulungi tujja kujja tuli mu gwa 6 nabaga tujja kujja mu gwa 8 kati ekyulaga nti oli serious chechi ye gufatirembo nga wona booking omimi nosokowa ko deposit checho baba depositingako kati ate wafeera abantu tebazikwata mu bumbutombo omuwala yafunidde olubuto ku lujja kuba gwalunfunyisiza nawe bawakuga mu miwunyu taata bayinza okumunyaga batya ne bajja ne batema ente zonna ze baagala ne bagamba twagala ente neri sisi mutayo wadde mwala wangu olubuto oba wakutisa soweto kiba kibi okay gufatirembo ate gusaba nti kweko taata ona approachinga taata wange wali yazze na wako deposit kati wanazo official okusaba kwe bayita era nga wokiwera mu Luganda nti kusaba yazze kusaba muwala wa gundi kati awo mugusaba kwe bakugambira omukobwa wacu turashakinga 20 enta 2 mwana waffe mwana muto mwana ate wabasomyeko nga cyali muto gujja bagira kikugula ate watutenga mutaba agize mu class ki anti kati waliwo bali eri nga ne mutabanyi wo Java maybe nga bonna basoma nga bonna baana bato ne baba kamaliza okusoma we batazadde ne bagamba muwe waso nga bakamaliza P7 ne batandi ne ba osobola baida n'okula nga bazadde bakimanyi olifumbirwa gundi nga bakuwako da deposit mutabanyi wa gundi nga yakuwako da deposit kisoboka era gwe olaba kanaka Kanyarwanda nga kakyali kato genda wetata wente 5 mugambe muwala wa akula wanyu ajja mu kugumingira bulungi nnyo nga mutegeka omwana talina kyakola baida abana Banyarwanda tebabeera benzi because it's home tugenda tuukawo kuba obwenzi bwamwe butuuka n'okumwewase wasi bwenzi kati ate genda tugenda tuukawo topapa kati ate guno gukwa anti kati kweko mutute ebintu nawe officially you've paid dowry abantu batudde bazze gukwa omuwala munonye kati olula ebyo bintu byonna bulijjo bibeeranga ku Google badde sikimanyi kati zindako gukwa olwo mubaze kati gukwa kiringanga mu Luganda mwe mugamba nti okwanjula bayanjudde kati olwo muba mweraba ola mweraba ku olwo mwabagenda okweyagala kati ekisinga obukulu kya byonna bazadde baffe kasaba beemanyi ffe tetwetaaga kweraba nze no nawe nyinza n'okulabira ku olwo naku lw'embaga gwogukwa lwogukwa ne bayinza n'okungamba n'omutabanyi wa gundi tujja mu kugamba mulungi muwanvu nga banyumiza bunyumiza bw'ofaanana
gwe noba na imagination kati bwatuukayo ng'oba ate ne mu wedding kyewuunyisa ffe tetwebikula face tubeera bwe tuti nedda kati bweba nedda teri ebyo byasimayamu bakumpaanidde olijja abantu bawaana bano abantu buli omu abeera ne contestant preferences kati ogenda otuuka omutunuulira nga si zeezizo ate olina okyokukola tate we yasazeewo era otuuka eri nga bambi abaana bayiza ebwo obufumbo bwe buti batuuka eri ne babatulugunya naye nga taata yakwata ddente toveeyo tomunyoome omugenda nolaba obuwala nga ne bakabaka oli yebbaawe naye ng'olaba they are young we butyo balinga bayindi banaye bafumbiza abaana nga bato kati waliwo kye bayita guhinga and gutwikururira the wedding and introduction gutwika guhinga kito kimanyi ndowooza yewe twakurura ndi gutwakurura the wedding and introduction awo sikategedde ako tokategedde nange ni mwana muto bambe ebimu bigwa n'abantu bakulu ani nze gwe nze ni mwana muto baba for real kale ebintu ebimu sinabitegeera bulungi yadde ate mind yange eri so mature okusinga emyaka ebintu byokoze bikusinga emyaka nedda kyovola nina information nyingi nnyo even on my culture just kwagala where I come from yeah ate my parents banaye bagaba stories gwekola bukozi mirimu gimaliza otuule my dad tata wange ayagala nnyo abaana ayagala nnyo okunyumya gwe kasita omwewa kati ate nina ogundi nina kati tradition yamwe kyebayise okugundi bagise okugwika kuba kutya nze akoze kategedde kwosembeyo okukavaeko ngamba okwanjula kwamwe kuba kutya okwanjula kwaffe gwe kasita omala oleeta ente ezo zonna ze bagambye kati ffe eno abawaliwo b'omukazi be bakola omukolo gwe nojja okumunona omukolo bagukola wanene ewaka ne bakugulira ekitanda ne bamugulira omufaliso omusajja wange gye ŋŋenda tebabyerangira ne bazadde babe bakumvasa kwetusula bwe kitwala nti tetwerangira kuba goki nakugambye kijje mu perspective y'okuba nti oli wanjawulo kitwale nti kati ndi munyarwanda kati kijje mu side eno ntino ngana ngwe n'abakunyuza nenga nti kijje mu nti oli munyarwanda kati wetwale nti oli muganda kati netadde ndi munyarwanda kati buli kimunzikirize buli kimu just weebuuzeeko naye togamba bajja kunjaja abanyarwanda bajja kujajinga era teri ajja kulangira nakuwa ebitanda kubanga kiri mu tteeka nti omunyarwanda bwe kityo kinokutambula omulenzi yazze mu kwanjula n'aleeta ebintu bye bamusalidde nte mbuzi kati kisigalira eno ffe muwala waffe tumugulira engoye ne tumugulira ebirabo ng'agenda bamugulira engoye zagenda otandikirako okwambala mu bufumbo kuba sikati azireka n'atandika okwesiba ebikooyi egyo emisana nabiki ebyo kati ebyo tupaakinga mu suitcase era tuyinza okugula suitcase zaffe tuba abagagga okusinza ku ffemme bweyimiridde ba suitcase emu oba okusukka emu nga zonna zangoye omwana zagenda okwambala ng'atuuse eri kati omusajja era ne mukwanjula wabweru mukwanjula waffe nabo omuwala bamusibira babisibira muwala omusajja aleeta kati ffe waffe jjukira nti ewaffe engeri gye tubeera nnyo mu byalo omusajja yabireeta baganda b'omulenzi baleeta suitcase ne bagamba owaayo buno bw'ojja okwambala ekiro ky'oliba n'osukubwa nebba ate kati ffe kireekyo dabayo ffe nga tumaze okubasanga n'emikolo gyonna giwedde nze sigenderawo mu nyumba ya bba wange naffe togenda waliwo kasuze katya ffe tugenda mu nyumba ya Ssazaala gye tusula eyo eyatata w'omulenzi abeerayo ne munazaala wange nange nga ninayo mu kisenge kyange mu nyumba yaabwe under one roof nga si wa bba wange lwaki nebaawo naye paka ng'omwezi gumu nga guyise baba bakuteekateeka bakunywesa amata ogejonyirire nga baani abakuteekateeka wabewo omusajja nti katolode wavudde dde wammwe nga batuukire bati wayisaawo omwezi nga gwe tolabye ku bbaawo ng'okyali mu kisenge anti okyali mugole ongambe kati omusajja omukazi bamugulira biki byagenda nabyo engoye ziba za mukyala mu suitcase biki ffena ne tumuwa ebirabo kati n'omuwala bakwita kumulabira ebyo byenkugamba ebyokubawa engoye kati n'omuwala ewaba w'omuwala
tutegeka ife nga mwe mujja kujja bye tutegeka ewaffe nga munannona tutegeka omufaliso omulungi omunene nga guliko ekitanda ekirungi nga babyaze bulungi nnyo nga byolengerawo ewansambya furniture nga babitimbye bakubikwagazisa kyekyo ekifaananyi kye bateeka wali eri nga kona bakazi bakateddeko akatimba bakuletedde drum yonna eri awo jjukira babeera nnyo mu kyalo teriyo masannyalaze ne bagula sola ne bagiteekawo ebbali era by the way wanga bazadde balinamu okusenda bayinza n'okuwa ennyumba ne bagamba tulina ennyumba yaffe Kampala gye mujja otuukiramu abaana b'omuwala bazadde b'omuwala kyova yaffe tusasula ente nnyingi but also baba bakimanyi kati omukyala wo bw'oba omutute nga atuuse ekiseera azadde adda ewaabwe kati gwe okujja okumunona oleeta ekirabo naye omwana bamuwa ente bana bamuwa bazadde b'omuwala bazadde bwe kati n'ekitanda lwaki bakiwa omuwala nange osikamanyi njakabuuzako mama wange nti otuuka eri teweekoza tukwata ekitanda genda kulya I don't know for real naye nze kimanyi omanya nti kyali bwe kityo kati ffe tulina gundi zaffe nga n'ogamba nti omuwala akyalira ensiko busenga amubuulirira basinga obikola bano Abanyarwanda basinga okyalira ensiko batya it's a must ng'omuwala it's a must yani bannange era bw'abanga gyali Omunyarwanda nga mwana wa buwala nga assuka emyaka 25 kudda waggulu ate kubanga yagikyala oba tagikyala ewaabwe baali bagayavu ba yekenyini yalina ekizibu simanyi ba mulembe guno abalina 18 17 I don't know how they are raising them according to generation ekyusemu naye ffe baba batrazinga mu nsiko jjukira tubeera mu nsiko kati omwegirako bwegizi we bati kati zisi esenga bikyoba ewaffe jjukira tukulanga eringa family senga wange anti wange ani wange sister mama wange tubeeraawo kati wavaamu omwo mama wo namugamba namukwakanaga ayogera n'omwana wange because my mom yagamba mukwano gwe ffe twali tuli Busoga mukwano gwe bamuyitanga anti Newa nga nkebera buli kiro nga nkuba yaŋŋamba nga wenkomawo nensanga ng'okyali bwotyo nga nkuba mu torch kati no give me a full story how did it start going to your singer and how long mpa story yonna olaba no like era ngoma naina gwe bamubuulira no I mean yo era ngoma naina gwe muteketeke ne bagamba mama otasobola kikugamba abazadde baffe eno mu culture z'Abafirika in fact muzadde wekizibu nnyo okujja n'akugamba mbu mwana wange naye wakyalira ensiko asanga nga kiri so hard agamba sengaawo bw'abalaba nga bagayadde tebakugambye ye n'abeegambe nabagamba naye muwaya mbu omwana wange emyaka gyatuusemu kati weewo atandike ensonga ezo kati my mom approached her friend they were so close until now they are close n'agamba mukwano gwe namugamba muwala wange oyo sikiwanga bino ebintu yabitegedde ate ndi ku ssomero ndi mwana muto ebyo nga sintegeera n'amugamba najja n'aŋŋamba kati anti wange oyo yalina muwala we nga yansingako ate n'amugamba we muba munaaba kakebera akawala kagambe ekyokukola kati n'aŋŋamba nga anti nawe wajja kulemerako ojja kufaafagana naye buli mwana we yagamba oba naye ekyamutuukako n'aŋŋamba nga mbubeera ng'okola anti newa kye yagambye kuba nze naye nga muyita anti newa kati babangamba anti newa ne mugamba nti banaye nga biso painful biki n'aŋŋamba olina okuguma first week ojja kufiinga pain by the second week you'll be fine nembeerezaamu noberezamu nga bakulagana ekigero ko birina okukoma and all that anti newa nakkubamu anti newa yajjanga neebasa ekiro nakubamu lutoki bale namwekanga nga kuba tokiwa wansi abo banagusiza ensonga ze bantraininga thank you anti newa I swear by the way thank you because sandi bitegedde okay bangamba mukola nasu yakatuni kabira ndanga nasu katono Nasu is small. How long are you? Are you this? Bagkola wano. Middle finger? Yeah. Bagaba batya? Ye rugero kituufu. Kyekipimo. Kyekipimo. Jjukira nti buli w'oba okula bireducinga muko periods biki ebyo. Now by the way zino stories nziwabana bamwe mubeere serious. Izo loza tweyogeza kibuuzi. Biyamba mmwe bapimira wano bw'oba opimidde wano kituuka essera nga kavudde wano katoosenga wano naye buli wotuuka wano
Nzo komekeza ngo olinga wano muno. Obeera ko oli. Tebikutawanya. Tebikutawanya ki. Kumanye ebbugu mweriba ogwe. Ebbugu muli kuyamba ki? Gwe oyagala mukazi anyogoga. Manyi. Gwe kyogera tosooka kwetegeeza etegeeza gwe tomanyi na bwomi bwa sex. No, I don't know. Toyanko nga abantu bagamba bane ekyo kiwala kibuguma. Omuntu aba tabiine ebyo abeera ko. Obuzibu ekisiru sibibeeramu. Ate tobibeera mu gwe to having a sex. Kyogamba tomanyi na kituufu kyo. Ekikigwe. Ayamba ki? Mbulira ayamba ki? Ate having a muleke. Muleke. Ngeja takuyamba. No, tumuleke sex gwe tumukyegera. Okay. Ngamba bali eri abamukola. Bagale nnyo bakebere nga abawala ababayide ebyo ebintu bajja nyumirwa nnyo sex and for real. Kimanya abasajja ababitegera. Ate if you were a man who would banange nze kale if I was a man sanyagadde muka era nandikebedde nga abawala nentuka nga gwe toyina nga ngizire. You first take? Neba atalina ngoyitamme. Nkebera ngamba kanonako. Ne woba oli kalungi. Because nze manyi omugaso gwabyo adde musajja. Manyi omugaso gwabyo. Now who taught you the mugaso? Era anti newa. Just growing up era owulira emboozi. Ate nawe ng'olwedde owulira. Ka this instance gye batugamba go eyagondi nti mwe kidiba. Kidiba. What's that? You guys are utale. Yes. Anti omanyiye ekyenjawulo ekiriwo. Nsanze by the way abasajja nga bagamba abanyarwanda twali tumanyi by the way mbu bayibwe bati nesina bwe bati. People get disappointed. But they get disappointed kankunnyonnyolemu. Febo jo sange Kampala tuyiriba ku street. Tetulinga bali abe waffe twavaayo mu culture yaffe ne tujja eno kuyiriba nasi tetukyanywa mata tugula bujjesa kamu ewaffe tetulya tusiiba ku mata bongo ate kye kireeta ekyo. It's drinking. Kati osiibye oli mu kwepakira bu chipsi bukoko onywereka amazzi karenzoli onobeera otya bwotyo. Kati eyo kakyaffe ffe tuba tutandise okugenda ng'etugwamu kiri ekyekinusi nti you know yeah but bali eri abali ewaka tebalya nnyo banywa nnyo tebalina nnyo kibatabanya tebalina stress kitegeera tebali mu kuyiriba na Kampala kati nze banzibye nga mbeera ntawe nkya n'amazzi banaye gwe mukama bakubbi naye tebakutte njuke nabadde ku boda just oli nasika baaga obasenske nade nti bakutte naye njagala nguleyo kamotoka banaye mpulira ntya ne boda yantamye gwe so nkitegedde so is the reason abali eri bali manyichiri inborn ate kiri bwe kityo nkugambye nera n'omuganda wa wano bwakikola ng'obulamu bwo just okera ku machero fama chiporoji kyo nonywa amatago buli dakika nga tewerisayisa nnyo mmere okusinga ng'osinga kunywa you will be that osobola okukyakyivinga so kyakyivinga ekyo vula abaana bavudde eri nga bakajja abeera ali ne batuuka eno stress n'emukuba ate omulimu guganye ate banzibye ate ate omusajja ate mulimu waabwe lwaki ki ekibaleeta eno andi kati ffe twafuka bakyowagula tetwagala byatufumbiza nga tetute nga abatategeera tezaayise gye nawulira nti naye bakiri wammwe in fact by that tuli bakyewagula just tuli bagezi abasigadde eri si bagezi nga bakyalimu obudongo naawe tosomye bakufumbiza oli 18 16 kati awo boli no erwanda okusoma is not a priority obosoma tebakikulembeza nnyo wamanya bangi jukira kale engeri gye baali nti si bantu banaku nnyo kiri awo balina ente ettaka lyalina omwana walaba atobe n'ebitabo mu genda wali era baba bangulako katono kasita atuukako watuuse bagamba baayo kasita otegedde woyinza okuyita n'osaba amazzi mu luzungu kati then wogenda mu bali abali mu byalo ddala n'ebyokubangulako teri omwana alunda nga ye ategeera nte bakyanywa amazzi agatali mafumbi nga gaddaamu n'agajja muli n'anywa balwala nnyo typhoid ate teriiyo munnayo typhoid kuba jjuka emibiri gyabwe bamanyiira endaga amazzi era gabeera kati gwe n'ogenda n'omalayo omwezi olwala
katinze I even go to my village nentuukayo onaaba amazzi ku makyokera wena wazza obuntu ne mama wange tabirwala tete wange tabirwala okay kati bw'osanga oli gaye yalagena okuwasanga oli mu P7 bw'omusanga era tunyumye era tubeera twekuba ekiboozi ne tugamba naye twali tugenda kwewasa okimanyi nanga bo batwewase ne mwagwana akuwasa n'ezi ennyindo ze z'abaaki jese tubeera twevumamu bwevumye nitira mwekuba mu kiboozi tofuna muli ekinyegenyege by the way yadde honestly naye nga mwasuze mwenna mukkirizibwa okwerya I can't even imagine no I mean just in case ate bino byempulira oba kiri wammwe oba si wammwe nti taata akkirizibwa ku muka mwana we takkirizibwa nga bwe bakyogera but bituukawo ate era tebabisangamu nnyo nsasage naye bituukawo neera taata oyo aba akoze bubi just naye aba alina ekizibu ekyo kyamutuuseeko ku approachinga muka mwana we gamba muka mwana we muka mutabanyi we yaba muka mwana naye nga baliyo liya babikola gye bali bangi naye we babikola abantu abatonotono bakitegeddeko bafuba nnyo kisirikira era oyo in case nga beezadde namu bafuba nnyo omwana ne balaga jjukira abawakika ajja bafaanana bonna bafuba nnyo okusigaza nga balaga nti omwana si watatawo wo so si ku mwana kuyita jjajja taata basigala nga bakibisa nga ab'omunda be bakitegeera kiba kibi era temukyogera mbu mukiryoke no it's not ekintu kukwata mukazi ku ttale wammwe tekiri mu buzibu n'omusanga n'omukwata usanga yo ku ttale ne mwekuba ebigo ne muzannya before you know it nga ali munda ng'omuntu ayirubuto awo kasita bijjamu olubuto abazadde we batandikira wajja bitya omwana waffe nga abeera waka speed close wano omwana bw'agenda n'azannya I'm giving good references kuba nka tunyumya gamba mwana wave ku mwana wange era bagitwalanga either adultery oba rape eyo ffe teri munyarwanda agenda gamba mwana wa munyarwanda munembu yarepinze muwala we bamanyi it's the culture muwala we akuze bamutumye ku luzi kati ate ekyo ffe waffe bw'otandika okirabo tokwewala ekinatuukamu mb'okuzanya ne muwala wo ng'agenze ku luzi oba weya omusalako ku bintu ebimu ebirimu ebyokuzunga ng'agenda kwansi kati batobe okimuggyako era waffe omwana awezezza 18 okudda waggulu aba takyagenda sibanya kukyabanku sibanya kugenda ku luzi baganda be bakikola bataata we n'agenda ku luzi n'akima amazzi naye nga muwala we tagenze ku luzi tetubikola ebyo tebasituza muwala gantu gazitowa akoma ku myaka meeka okola ebyo otandika nga bu 16 awo bwakoma naye ate waba before that age era bwagenda ne bazanyirayo ne banne kiryoke tekituukawo ngamba nga bazanyiza nnyo ne bakakana bazadde n'abazadde babajja kyogerako naye kusaakanya nsi yonna muwala wa mutabani wa gundi yakute muwala era bafuba nnyo nga abazadde bakitegedde bamubuuza yabadde mutabani wani ne bamugamba mutabani wa Mugisha kale tujja kwogerako ko ne taata we nga takambuuse agamba oyo mutulekere si kujja ngolekana gwe mutabani wa kati no bamanyi n'okusanga jjukira tewabe enzigi zibeerako naye ng'olusi tezikola bamanyi n'okujja ne bayingira abaki omuntu omusajja yenna mutabani wa gundi yena ku kyalo najja nayingira mu lumu y'abawala ng'azze okubakwata mu Lunyarwanda bakiyita guteeri kiro nayingira kati nga gwe noyingira nga ennyumba eyo erimu abawala akugeza nga 2 3 mwaga amaka noyingira n'ofunako omu ku mugo weefunziza nga bali bala n'omulegula emikono n'omukwata ate n'omunaye tebatera wulira babeera tebawulira mbo bagamba mwera omutamayiza kyakola n'addayo ewaabwe nga tebawulidde osanga just footsteps wa enkeera n'obagamba waliwo yayingidde muno kati mbwe omuwala neyekendaga mbona omulala teyawulidde Farize nange tebiba binkolangako naye nabiwulira. Zenako mobela nga ni mwana muto nnyo. Era kitegeza naye wawona buwonyi. Nawona. Naye ze nandibase. Atoti ya. Nandibalumye. By then wali tusobola kubaluma kwa wali kati gwe wajje no n'obugumizi bwako kati ne banabala n'abajja. Ne by the time wabeerera eri wali tusobola ngomanyi kyekibu kikola. Waliwo ne yabikola mami nga tukyali nga wani ndi mu P6 because I was at my uncle's place by Mobo Budde. Waliwo ensonga lwaki so I was there when nasomera my P6. Najjose wanatukwatira ne muya ne mugira bwenti ne mugamba gwe ate nkulabye gwe kange ne ngambe uncle wange
kanko wange yafuluma emisene n'aleeta effumu katamu fumite ne kabuuka gundi anko yakola nsobi anti era bwamusanga kiba kibi newe kiba kituusewo kye ŋŋamba nti tebakisaakanya nnyo kisussa bali babanga family nene wamusanga ng'akikola kaabe taata oyo mulenzi basobola omuvuma ekyo kyokka taata w'oyo mulenzi asobola okusasula ewaffe ente eyo bagiyita ekyaha oba okoze kivve lwaki omwana wa muno muyingirira oli mu rapinzi ayo a rapist nati wa mu rapinga ne batekata naye wa mu rapinga ne kisanga nga kyatuuse already they just find a way etegeza nayo bali bagenda kukwata bali bagenda kunkwata mtabanyi w'omuntu omwe ewaffe ku kyalo kyokka nga kavubuka camping newe kandi nkoze ekibisuwa nakafumbirwa kandi nsiranyiza just kasi then lwaki ebiseera abantu abatambuddeko mmwe ne mugenda ku mugundi endala ebiseera bisinga gamba nze sobola kufumbirwa njiwuliddeko nnyo abawala bangi nze culture yange nno njagala ogifumbirwa lwaki abamu bagaana naganze sobola kufumbirwa munyarwanda anti kati oyo obuzibu ewaffe tetugaba nnyo ssente abasajja b'ewaffe bakopi kati omuwala weeno abanze okubeerako Kampala yiseeyiseko musumira ayagala bamwokya ate abanyarwanda baabo okukwokya obala kubeera mukazi we ng'alina kugulira ngoye na kyakulya waka naye ebyokuwaawaayo akanusu taleka kameeza ate ng'aleka kameeza kaaki bali omusajja yakola buli kimu yagenda mu katale yakima kino omukazi w'omunyarwanda affe maama agenda mu katale gula mmere batya basanga mukazi wa gundi batya ku mudaala mbu alamuza chapati hawo tekisoboka mbadde ndi waka era n'enjoyako chapati ngenze ku mudaala batya oyinza okuswaza bbaawo naawe kenyina oswala kiba kibi nnyo kati omusajja mungambye abawala bo tebakola mirimu kati omusajja akuwasizza kututte waka ani akola emirimu wabeerayo abakola emirimu anti abo abawala lwaki mubakozesa netanga si bawala wabeerayo abasajja abatukolera egyo emirimu kati maybe ekintu omukazi kyakola munyarwanda kuba ekyo kyetusinga okulya kufumba muwogo kugoya kawunga newe kabaka abantu 10 n'okwoza abanyarwanda booza lwakonze kwannema nze wenjoza engalo zange wano ziruka nembutuka but ewaffe bayoleza ddala era big sister wange ekintu kyasinga okwagala mu nsi muno okwoza ne womuwe engoye bafu 10 mwe okwoza kubutulinga nze mbutuka engalo kana nayoza nekazo nze ezo sezizito neno nsobola by the siri mukwekoza sibi ya giving a story mbutuka engalo biwanoona ne wannuma ntandika kunyaka kano bakaita nusu ne kona ne kabanga kasanyaladde I guess I have a problem. You said you stay with your brother kati wakani akola emirimu wa brother no engoye weziwe era nga tuziwa abazitolezaako kwate tulina you stay only 2 of you me Eric and my niece China only 3 of us kati ewamwe kya divorce kuno bakiri kitya mukugundi yammwe ewaffe nga mukola divorce feno banoba naye affe baida abanyarwanda balwawo okunoba for real jukira era lwaki balwawo okunoba ente z'abawadde bana ennyingi gwolowooza biringa neddala bayo ne waffe ente bazigaba era okusagala ente zibeeza it's okay kale ozibeezo naye jukira waliwo ogenda mu bufumbo ne bugaana bigaana era nabo bigaana ewammwe kiri kitya omuntu mukulu kati ffe ewaffe kalola tulina obugaanye wano ku mutala oba nsambya n'eŋŋumi yavuze ekiro I know kati ekyo kati ekyo bamirembe kye baakoze baffe tasobola kisangayo mu baalwanye embulu okuba nga ate baawukanye ate nga byamaze nakutegereka bulungi nnyo nti mwawukanye ne mu mateeka baawakwata bukwasi kyakutte n'akusalira ettaka n'agamba oba oyagadde tuulaawo ebbali n'abaana bange bw'oba toyagadde ng'ogamba I can't odda wammwe but odda wammwe with a percentage that you are supposed to get n'otandikira okwo obulamu naye temubaamu ololo ate tulwanya tetwesiza mataayi by the way waffe walwawo kuwuli